Tuino okwetegekera n'akaluka 2026 budget ya fulumye da. Kakati bajita bajita roadmap. Enteekateeka na mutayi kajirige nokuita mukwana kutegeka akaluka 2026. Bachino kyali mutajja kulaira bwana ala etajja kufuga bwana afuga tajja kumala ko bwana amala kutajja kubana mugongo. Byonanga mukyali kwebyo. Yo government kati erimu kutuna wali mu 2026. Kutuka tegese tutia. Kuba biri mwe biri. Rather, biri abiri mungu mkawawe. Deka tutunulia chidako biri abiri mkaga. Kati government ye tegeka. Ngekozi saka chiko kevi okchi. It has reminded me nga tuli musomero. Nga botuka msini ya 5 for example. Kati ya oboji tu semu. Now tosoma tosomele ya sini ya 5. Osomele ya sini ya 6. Kakati, kati government jere muteka kakalu. Randoze tegeza kukubanayo aba enale mututu muteka chi. Kaluru. Kakati nomnange chidi wo. Government yegitwaro ne walone chibina cha NRM mukwanu ga government government we bali muteka college of course gamane ku NRM tutanso kwa cho kuweka kategeka gakadi ebiri wonne bisingo okola makuru akalu akawedde twa spendinga billion zali lunana munkaga munana mukaluka bili abimu mukaga tugenda ku spendinga trillion emu mu bukadde mu bine billion bisatu nsongachi waluwe chigendo chukamu chitegeza anti no zino trilioni emu mwe bilioni esatu chitegeza anti ziba zikubisa zili almost ebitundu nkaga chenjagala ombuye chiche tugendo chusamu kakati mnange mkaluluka no abinje bigendo okujja ekisoka abantu basubira okubanga bagenda kweyongera okuva ku milioni 18 zaalonda ezili expected okulonda mkalulu azidde mu milioni 24 awakasini kabaka kolachi keyongerako abagenda okulonda chokamba na abantu bebatugama mbuno tebagenda kudamu bironda yo kubera byebimu baba limba abo wakati bo baba umu ne wakati abavubuka abagama tukuze twagala mu 70 tumulondangako twaga tumuze twagala kulonda kubujjajja ontegedde kakati awongovudde polling stations zili like nazo okweyongera ku zidda mu kanana kwetagawo sente kubanga jukira abantu beyongera obungi tulina okwongera ku polling stations obontegedde kakati sente ezo era nazo subira twagala kwongera ku bannayuganda okubongera eddembe abantu balina eddembe lyabwe kulonda for example abasibe naba sale bagamenti President Museveni yika yasobola kutujja mu kkomera yekukola ki gye tulimu katumuzeeko abadduka mu ggwanga olwebbulali emirimu bagamenti nedda emirimu gijja tuterera ffe kasatumuzaako kati bali betulaba eri abaana abali mu diaspora baagala bawa ddembe lya ne bagamba nti simanyi basibe ebyobu. Mwali mubagamba badda ne bagamba ne mugera banagenda ne mugekuwa mwekalakase mbu bo badduka kati bagenda londa. So wakati basibe bagenda kulonda abali bweru bwanga bagenda kukola ki kulonda. Kakati mbadde ngezaako okusoma wano okusinziira ku biro sente ziwaki zirina okubanga zeeyongera. Egwanga lisubira okubanga ligenda kulonda. Bana tuwe mmere nga tulonda. Bajja tuwa. Nezo tiziba kuza electoral commission. Kakati tusubira ebibuga munana ebigenda okubanga bijja. Ebibuga munana we binajja tusitegeza tusubira division zijja basa tumusanvu. Constituencies ezigenda okweyongerako. No, kugenda kubera 8 cities ezigenda okujja ne divisions. Tugateko constituency asatu mumusanvu. Sub counties zijja kujanga 10. Additional parishes zijja kujja mu kenda ate yes nebira labinyi bigenda kwa ne villages zigenda kudda mu kenda abaibia abiri mu mukaga kitegeeza nti bajja bawe ebipya ebyetaaga okubanga bikola ki bitekebwamu abantu abalina okubanga babibeeramu nga bakulembeze so kyovala abantu muwendo gwa ssente gulina okubanga kola ki gweyongerera ddala nenze nfunye amagezi wadde gayinza okuba mamasiru ogawanyi gwe bakwenda ba. Bande maoga. Bayinza okubona ku machete kuli bantu laba. Kati nga waggwe. Kati olaba we tubanga abasibe bagenda tandika okulonda. Ne tubeera eno mu kalulu abapozisoni bagamba abaatiisatiisizza abalonzi baffe babakoze eki. Kati ffenna tuzze emisango tugende mu kkomera. Wabula. Tulondereeyo. Okusinga okutukwata nga simaasimaatu tutiisatiisa simaasimaatu weekweka kweka simaatu weekalakaasi.